Mukama yeebazibwe bantu ba Katonda abalungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era nga nsaba Mukama atuwe Omwoyo we atukulembere n'olwaleero nga tugabana ekigambo kya Katonda kye nsuubira nti kijja kubaako gwe kiyamba eyo okwongera okunywera mu Yesu Kristo, okwongera okuyaayaana okuba n'enkolagana naye ggwe kinnoomu omanye Katonda we yakutonda, okwongera okuyaayaana okunoonya obwakabaka bwa Katonda nga tetunoonya maanyi gokka aga Katonda naye nga tunoonya okuba n'enkolagana naye ffe abantu ebitonde bye yatonda tube n'enkolagana n'oyo eyatutonda ng'enkolagana egenda okutandikira wano ku nsi era ng'ejja kgendera ddala emirembe n'emirembe. Ky'ova olaba bwe tuba tusaba tugamba, bwe tuba tusaba ekisa kya Mukama waffe, bwe tuba tugamba ekisa kya Mukama waffe kibeere naffe leero n'emirembe n'emirembe, nga ekyo ky'osaba enkolagana etandika kati n'emirembe n'emirembe egenda kuba weeri naye ng'etandikira wano ku nsi era nga Mwoyo Mutukuvu y'agenda otukulembera n'otuyigiriza buli kimu nga ayita mu birabo eby'enjawulo by'atuwa. Yesu Kristo ayagala okuwa buli omu ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu era yatusuubiza nti agenze naye agenda tuweereza omuyambi ye Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu bw'ajja atuwa ebirabo. Bwe tuba tetunnakkiriza Yesu Kristo, Mwoyo Mutukuvu abeera kumpi naffe, ali kumpi naffe. Kati w'obikkiriza Yesu Kristo, Mwoyo Mutukuvu ayingira munda mu ggwe n'ofuuka ennyumba ya Mwoyo Mutukuvu, n'ofuuka ennyumba ya Katonda iggwe. Kati bw'onoonya obwakabaka bwa Katonda, Mwoyo Mutukuvu akuwa ebirabo, ofuna ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu olwo ng'onoonya Katonda, obwakabaka bwa Katonda. Bw'oba tonoonya bwakabaka bwa Katonda, Mwoyo Mutukuvu abeeramu munda mu ggwe ng'akabonero nti wakkiriza Yesu Kristo era y'oyo akukubiriza omutima gwo n'owulira nga kwegamba okola ekibi owulira kukulumiriza. Bw'oba ogenda mu kkubo ekkyamu owulira kukulumiriza, oyo Mwoyo Mutukuvu abeera munda mu ggwe. Naye bw'onoonya Katonda ate akutwala ku ddaala eriddako n'akuwa ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu. Ayina ebirabo. Ebirabo ebyo Mukama waffe Yesu Kristo ayagala obbiwa buli omu. Naye oyinza okwebuuza, oyinza okuba oli ng'ogamba naye nze nga sirina kirabo kye naalabye, n'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu nga sinnagalaba. Kaakati ka nkuwe ekifaananyi kiri bwe kiti. Ekifaananyi mu mwoyo ekisobola okukuyamba kiri bwe kiti. Kiyinza n'okukuyamba n'olaba engeri gy'oyinza okufuna ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu n'okufuna okwolesebwa kwa Mwoyo, amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu. Kuba osobola okuba Mwoyo Mutukuvu ng'ali mu ggwe naye ng'amaanyi ge tonnaba wadde okugawulira wadde okugalaba kuba galina kuva munda mu ggwe. Mu nsi ey'omwoyo mulimu bamalayika weebali okuwa ebyo ebisuubizo Mukama bye yakusuubiza mu Bayibuli okuviira ddala ku bannabbi abaasooka Mukama bye yatuweereza Aburahamu, Moses n'abalala. Ebintu byonna Mukama bye yasuubiza, Mukama mwesigwa abituwa. Naye ffe tuba tutali beetegefu bifuna naye nga yaba yabiweereza dda, essaala zaffe yaba yaziggyamu, yaba yaziddamu. Naye ng'ekifaananyi ky'oba ofuna kiri bwe kiti. Bangi tukkiriza Yesu Kristo nga Mulokozi waffe era Mwoyo Mutukuvu y'akola omulimu ogwo, y'atukwata ku mitima. Abantu batubuulira enjiri, naffe tubuulira abantu enjiri naye si ffe tukyusa emitima, abeera Yesu Kristo, abeera Mwoyo Mutukuvu y'akwata ku mutima omuntu n'agenda mu maaso n'ayatula. Kati bwe tumala okukkiriza Yesu Kristo tubeera bapya era tubeera baana bato mu mwoyo nga mu butuufu tetumanyi kiddako. Mwoyo Mutukuvu ajja munda mu ffe n'abeera wamu naffe era tubeera tusaba nga tusaba nga tukula mu mwoyo nga tusaba nga tusaba. Era bangi batuuka ekiseera nga baagala okubeera ne ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu era n'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu geeyoleke munda mu bo. Abalala oluusi tebakifaako, abamu ne bakisaba Mukama ne bakisaba naye ne balinda okuddibwamu nga tekujja. Abamu ne balowooza oba tebannabeera beeteefuteefu Mukama Kubeesiga n'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu n'ebirabo ebyo? Abamu ne balowooza oboolyawo si kye kiseera ekituufu. Abamu bamanyi n'okubuuza Katonda n'agamba, naye Katonda, nga nze amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu sigalina, nga sinnagalaba. Eri abo abafaayo okumanya nti geetaagisibwa. Abalala bo batunula butunuzi n'agamba, naye ka ŋŋende nnoonye awali amaanyi. Nze awali amaanyi we nnina okusabira, we nja okugenda, ka mbeere kumpi n'amaanyi ago. Abalala ne bagenda ate banoonya engeri gye bayinza okufuna amaanyi mu ebitabo eby'enjawulo bye bayinza okusoma ne bibawa amaanyi. Abamu amaanyi ne bagavvuunula bulala, abamu amaanyi ne bagavvuunula nga okugamba okubeera n'ettutumu oba okumanyika ennyo oba n'okugaggawala. Oli n'agamba ago maanyi ga Mwoyo Mutukuvu, okugaggawala, ettutumu, so ng'oluusi biva n'ew'omulabe. Ne Mukama asobola otuwa bwe bityo, naye n'omulabe naye abigaba. Kati omulabe atadde obutego obw'enjawulo eri abo abanoonya amaanyi, kuba kimanyi waliwo bali bo nga banoonya maanyi, ng'era oli amanyi amaanyi bwe mmala okugafuna, mmanyi n'engeri gye ngenda okugakozesaamu, oba okugaggawala, oba okugamba oba okufuna ettutumu, oba kwega oli asobola okuba n'ebigendererwa bye, naye ye ng'ayagala kimu maanyi. Ng'era bw'aba anoonya, anoonya maanyi si Katonda, wabula ng'anoonya kkubo limutuusa ku maanyi. Naye omulabe alina obutego bungi nnyo eri abo abanoonya amaanyi, nga basobola okufuna ekyefaanaanyiriza amaanyi, naye ng'ate gava wa mulabe. Abamu balindirira okuva eri Mukama era nga balina essuubi nti olunaku olumu Mukama alibawa amaanyi. Naye ate ne wabaawo n'abalala abagenda mu maaso ne beegayirira mu maaso ga Mukama Katonda abawe amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu geeyoleke mu bunafu bwabwe, mu bunafu bwaffe, kuba ffe tuli bantu, ne bakisaba okuva eri Mukama. Era ne bakisaba, ne basaba, ne basaba, ne basaba, ne basaba emirundi egiwera, naye era ng'amaanyi tebannagalaba. Kati ate ne wabeerawo Abakristaayo be tuyinza okugamba oba Abakristaayo abapya. Si bapya nti oba baakalokoka, naye nga kwegamba tebaludde nnyo oba nga balokole, si bbanga ddene. Ate tugenda okulaba nga balina ebiraga oba obubonero nti baaliba nga balina ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu. Kati bwe baba nga babirina, oluusi ne tugamba nti yii naye nedda, nze mbadde mulokole okumala emyaka 30, mbadde mulokole okumala emyaka 40, nnyinza ntya okuba nga sinnalaba maanyi ago, sinnalaba we geeyoleka n'ebirabo, ate oyo nga abirina? Ekintu ekyo kisoboka? Nedda, ebyo kirabika si birabo bya Mwoyo Mutukuvu, ekyo kintu kirala. Olw'ensonga oluusi bambi nga tetusobola kwawula kiva eri Katonda ne kitavudde eri Katonda, kubanga byonna byetaaga kisa kya Katonda. Kubanga omuntu katugeze gwe bayita nnabbi ow'obulimba, naye awa obunnabbi, naye nnabbi ow'obulimba obunnabbi bw'awa nga tebuva wa Katonda, alaba eby'emabega, akubuulira eby'emabega ebyaliwo, eby'emmaaso tabiraba. Eby'emmaaso by'alaba byebyo ye by'agenda okukola, ng'ekintu yagenda okukikola. Era nnabbi ow'obulimba asobola okukubuulira nti kakati emabega mu bulamu bwo waliwo kino, waliwo wakola ne kino ne kino, naye takubuulira bya mmaaso bijja. Eby'emmaaso wakubuulira gabeera mawulire mabi, gabeera mawulire mabi naga kati ndaba kino, kino kijja kubaawo, naye nga oluusi omulabe aba agenda kubaako paati gy'azannya ekintu ekyo okutuukawo. Kati omulala asobola okulaba ekyo n'akivuunula nga amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu, ng'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu, kubanga omulabe ataddewo obutego obw'enjawulo. Abalala mu kunoonya amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu batandika okutunula ne batandika okupima n'endowooza yaffe ng'abantu n'entegeera yaffe, ne batandika okumanya nti kati amaanyi kirabika gava mu makubo bwe gati ne bwe, ne batwala n'obudde n'okunoonyereza ne mu makubo agatali ga Mukama Katonda, bo nga bafa kimu bafune amaanyi. Ng'era wasinkana oli alina amaanyi, oli ayinza n'omugamba oli mwetegefu Kyonna kye nnaakugamba ggwe oyagala maanyi? Era ng'oli ayinza okugamba ye, ggwe kyonna ky'oŋŋamba njagala maanyi. Nga ye amaanyi amanyi ky'ajja okugakozesa. Kati ali eyo ampuliriza ng'oli Mukristaayo, amaanyi ga Katonda tebagagula era Mukama agaba ga bwereere era gava eri Mukama Katonda, naye waliwo n'ageefaananyiriza ng'amaanyi ga Katonda kuba omulabe Sitaani akimanyi nti bangi nnyo basinza Mukama naye nga Katonda gwe basinza tebamumanyi, nga bamusinza na kuteebereza, bamusinza na fiiringi, bamusinza okusinziira ku ebyo bye bazze balaba, bye bazze bakula balaba. Naye ggwe ali eyo anoonya ayagala amaanyi ga Mukama Katonda geeyoleke mu bulamu bwo, ekisookedde ddala olina kusooka kunoonya bwakabaka bwa Katonda nga tonnagenda ku kintu kyonna. Okunoonya obwakabaka bwa Katonda olina okusooka n'otegeera nti Katonda akebera mitima. Katonda ye atunula mu mutima. Ne bw'osaba n'osaba n'osaba, Mukama atunuulira ekibi kye tuba tusirikidde ku mutima, kye tuba tumukwese. Katonda waffe si muzibe, alaba ekibi kye tukwese ku mutima. Ekyo kye kiziba byonna Mukama by'ayagala otuwa. Mukama ayagala otuwa ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu, ayagala obbiwa buli omu, naye atunuulira omutima. Waliwo ekibi ky'omukwese ku mutima? Ekyo ky'oba olina okusooka okuggyawo. Amaanyi Mukama ye agenda gakuwa ku kiseera ekituufu era agenda gakuweerawo. Agenda gakuweerawo. Kati bw'oba onoonya amaanyi nga n'osanga omuntu alina amaanyi nga tegava wa Katonda, ekyo tajja kukigamba. Ekibi okuva mu kibi oba okukweka ekibi kyonna mu mutima, ekyo tajja kinyegako, wabula ye ajja kufuna kimu ky'amaanyi. Ajja kutunula kimu ky'amaanyi gokka. Naye nga amaanyi tulina obutakweka kibi kyonna ku mutima. Mukama Yesu Kristo musanyufu nnyo alabe nti atuwa amaanyi. Oluusi tuggwaamu amaanyi ne tugamba Katonda ng'asirise nnyo. Abamu ne tusaba n'engeri kwega ne twogera ne Katonda n'engeri gy'otasobola kwogera na muzadde wo. Katonda ye Kitaffe, ye taata waffe. Tosobola kujja awali taata wo n'omuyita n'omuyita awulira n'omuyita n'omuyita nnyo n'omuyita emirundi kkumi n'omuyita emirundi kkumi kati Yesu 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 Yesu. Amazima bambi waali akuwulira ne bamalayika bakutunuulidde. Yesu mubuulire okuva mu mutima gwo. Tosobola kwogera ng'ova mu mutima gwo n'omuyita bw'otyo emirundi gyonna gyonna. Awo oba oli ku kikwate muganda wange, oba ng'okola ekirala ng'okola okusanyusa oli aba akugambye nti kola ekyo era ng'okoppa oli, naye kkakkana mu mutima gwo ng'era ayogera ne muzadde wo. Omugambe Mukama njagala kino na kino, njagala kino na kino. Ate osooke okuyaayaana okuba n'enkolagana naye. Kubanga ne bw'oba oli bubeezi ku mulimu ng'okola ne mukama wo nga bakukozesa, buli kiseera oba okimanyi nti enkolagana yange ne mukama wange ekola kinene nnyo okubaako bye nfuna okuva eri mukama wange n'okuba n'ekifaananyi ekirungi. Kati ggwe kennyini yaayaana okuba n'enkolagana ne Katonda ne Yesu Kristo. Bw'oyogera naye akuwulira nga bw'oyogera ne muzadde wo. Wabula sooka omanye ky'ayagala. Yesu Kristo mutuukirivu. Mwoyo w'atuwa mutuukirivu, Mwoyo Mutukuvu. Ekisookera ddala ayagala tubeere batuukirivu. Akimanyi nti mu mitima gyaffe tetutuukiridde. Akimanyi nti twayonoona okuva nga tukyali mu lubuto lw'abazadde baffe. Okuviira ddala ku muntu eyasooka Adamu gwe baatonda yayonoona era naffe ne tusikira ekibi. Mu kibi ne tuzaalibwa era obunafu bwaffe abumanyi, naye obumalirivu bwo okuva mu kibi naye agenda kukuyambako, ye atunuulidde mutima. Ekyo kye kigenda okusumulula enkolagana yo ggwe ng'omuntu omu naye. Naye bw'oba nga tokoze ekyo, ojja kusaba ogambe Katonda ng'asirise, Katonda nga tanyega, ogambe naye ddala Katonda gy'ali. Naye jjukira Mukama ky'ayogera mu kitabo kya Second Timothy chapter 2 verse 5. Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti oli ne w'abeera muddusi okufuna ekirabo Alina okugoberera amateeka, wabula tadduka buddusi misinde, alina okugoberera amateeka ge balina okugoberera. Kati sooka weebuuze, ogoberera amateeka? Omanyi ekikula kya Katonda gwe tusaba? Sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda. Okunoonya obwakabaka bwa Katonda, tambulira mu butuukirivu, yagala Katonda wo n'omutima gwo n'omwoyo gwo n'amaanyi go gonna, oyagale ne mulirwanaawo. Kubanga ne buno obulamu bwe tulimu, obulamu kwagala, buva mu kwagala. Katonda bwe yayagala ensi eno, mu kwagala mwe mwava ekitangaala. Olw'okutwagala yagamba wabeerewo ekitangaala ku nsi ng'atonda. Mu kitangaala mwe mwava obulamu. Waamala kubeerawo kitangaala ku nsi ne walyoka wavaawo obulamu, buli kimu ne kitondebwa ekirina obulamu, nga kitangaala kye kyasooka, ate ng'ekitangaala kyava mu kwagala. Ekitangaala kyava mu kwagala. Kati twagale, yagala mulirwanaawo, yagala Katonda wo okusinga ebintu ebirala byonna, yagala Katonda wo. Katonda waffe waali mulamu, ayogera, waali mulamu, buli omu amulindidde mu mwoyo, kuba Katonda mwoyo. Naawe oli mwoyo, toli mubiri gwokka guno, naye oli mwoyo. Era omwoyo gwo gusobola okulaba, guwulira, nga wola omubiri guno gulaba, guwulira. Era Mukama ayogera naawe okuyita mu mutima gwo, ayogera naawe ng'ayogera n'omuntu ow'omwoyo. Bw'oba toli muntu wa mwoyo, Katonda gwe tusinze yatonda eggulu n'ensi mwoyo. Katonda mwoyo, naawe oli muntu wa mwoyo. Gy'okoma okuyaayaana omumanya, gy'ogenda okumanya ekikula kyo ggwe ng'omuntu mu mwoyo. Ekikula kyo olyoke otegeere n'ekikula kye, olyoke omanye engeri gy'oyogera naye Katonda wo eyakutonda, n'engeri gy'oyogera gy'osobola okuwuliziganya ne bamalayika, kuba nabo bali mu bwakabaka bwa kitangaala obwo bwa mwoyo, bali mu nsi ya mwoyo. Omulabe Sitaani ye abeera eri ng'aseka, ng'alaba tusinza Katonda gwe tutamanyi, nga twogera bye tutamanyi makulu gaabyo, olw'okuba tukoppa abalala, naye nga Katonda waali awo we twogerera, atutunuulidde bw'ati. Alaba ekiri mu ndowooza zaffe, alaba ekiri mu mitima, n'alaba n'ekiva ku mimwa gye twogera, n'alaba nga tusaba nga tukoppa abatwetoolodde, naye nga mu mutima gwaffe ate ebirimu birala. Tetulina kukweka kibi kyonna mu mitima gyaffe bwe tuba nga ddala twagala okuba n'enkolagana ne Katonda eyatutonda. Bwe tuba nga ddala twagala enkolagana ne Katonda eyatutonda, tetulina kukweka kibi kyonna, kuba Katonda mutuukirivu, mwoyo w'atuwa mutuukirivu. Tulina okunoonya enkolagana ne Yesu Kristo, si kunoonya nkolagana yokka na musumba wo oba na kkanisa. Kkanisa yo nnungi nnyo, ekola omulimu mulungi, musumba wo akola omulimu mulungi okukubuulira enjiri n'okukulembera, naye enkolagana ginoonya na Yesu Kristo, kubanga ye yekka gwe tulinamu, gwe twesiga. Abalala tubaagala, naye ye yekka gwe tuteekamu okwesiga kwaffe, kuba ye y'atakyuka. Kubanga onaateeka obwesigwa mu musumba, omusumba ajja kufuuka Katonda w'ekkanisa, era gw'oba otunuulira. Naye w'onaamanya Yesu Kristo, ate ajja kusumulula amaaso go olengere ate bingi, olengere bingi n'okusukkuluma w'obadde wetukwega we tuba tulowooza. We tuba nga tetumanyi Katonda gwe tusinza, ebintu bingi omulabe by'ategese ebyefaananyiriza enkolagana ne Yesu Kristo, ebintu bingi nnyo ebyefaananyiriza. Bwe tuba nga tetumanyi, tetufuddeeyo kunoonya Yesu Kristo kuba na nkolagana naye, tujja kubeera Abakristaayo abatuukiriza ebyo byokka bye tulowooza nti w'oba obikola oba olina enkolagana ne Yesu Kristo. Omuntu osobola okuba ng'oli Mukristaayo nga Bible study tozimisinga, buli kusaba okubaayo deliverance biki byonna obigendamu, nga olina n'ennyiriri ze weesiga n'ogaakana nze Awali Katonda buli kimu kisoboka. Tosobola kumanya Katonda nga tosome Bible. Ennyiriri eziwera kwegamba ng'olina ebintu gwe by'omanyi nti bino nze bye bintuusawo ka Katonda, naye ng'amazima gali nti Katonda nga tonnamumanya. Kisoboka muganda wange, kuba Katonda mwoyo, naawe olina ekikula eky'omwoyo. Katonda yakuteekamu omwoyo gwe bwe yatutonda. Katonda bwe yamala okutonda Adamu n'abeera awo nga mubiri, amukoze mu ttaka waali, nga w'onaabeera awo nga olina buli kimu, olina amagumba, olina ennyama, buli kimu, naye nga tossa. Kati Katonda n'amussizaamu omukka gwe, n'amuteekamu omwoyo gwe. Kati omwoyo ogwo guli munda mu ggwe. Ekyo kitundu, omwoyo ogwo gwava ku Katonda. Kati naawe oli muntu wa mwoyo. Kati ayagala okwogera naawe nga ekikula ekyo, ng'oli muntu wa mwoyo, olyoke omanye n'ensi ey'omwoyo gy'ebeera ewammwe, kuba ffe tetuli bantu ba nsi eno. Singa twali ba nsi eno, ensi yalitwagadde era yalitutegedde, naye olw'okuba ffe tetuli bantu ba nsi, tetwagala era tetutegeera. Ne Katonda gwe twogerako, Yesu Kristo, temutegeera, kuba temumanyi, temulaba era temuwulira, naye ggwe omumanyi, omukkiririzaamu. Atuwadde obusobozi okumuwulira n'okumanya nti waali. Atulaze obubonero obumala nti waali, n'atuwa okubikkulirwa n'okwolesebwa okutulaga nti waali era ye Kitaffe. Tuyaayaane okuba n'enkolagana naye. Buli kimu kye twetaaga kijja tuweebwa. Ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu bijja tuweebwa, bijja tuweebwa. Omulabe ataddewo ebintu bingi nnyo okutubuzaabuza. Yaayaana okubeera n'omwoyo we, omwoyo wa Kristo abeere munda mu ggwe, ng'okimanyi nga si kyakuteebereza, ng'okimanyi ng'era kukulembera buli wamu. Kuba Romans chapter 8 verse 9 agamba oyo atalina mwoyo we si wuwe. Okuba n'omwoyo we oba okimanyi nga misana na kiro, ssaawa 24, omwoyo we oba omulina era oba omuwulira, era bw'avaawo era omanya. Si byakuteebereza, siga nti njogera bwogezi, nedda. Nze nange naliko omulokole, naye nga mutuufu nali ngoberera bugoberezi balala kye bakola, ng'era Katonda musinza na kuteebereza, naye ng'ate essaawa zino Katonda gwe nsinza mumanyi, simusinza na kuteebereza. Aa, mumanyi waali era nkulembera, era omwoyo we guba teguliwo ntegeera nti kati teguliiwo, siguwulira. Era bwe kwegamba bwe buvumu, ye security, bwe bukuumi bwe mmanya nti kati weebuli, mba mugumu. Tuyaayaane okutambulira mu butuukirivu. Yesu Kristo mutuukirivu, Katonda waffe mutuukirivu, omwoyo watuwa mutuukirivu. Kasita tukweka ekibi kyonna mu mutima, oba weerimba wekka. Katonda waffe si muzibe, alaba omutima, alaba omutima. Bw'oba oyagala birabo bya Mwoyo Mutukuvu byeyoleke mu bulamu bwo. Mukama ayoleke amaanyi ge mu bunafu bwaffe, mu bulamu bwo. Tulina obutakweka kibi. Olina ggwe nga kinnoomu, bino bya bumanyirivu, era luno lutalo lwa myoyo. Sooka olwanire omwoyo gwo, sooka olwanire omwoyo gwo. Tuli balamu, Mukama atuwadde akakisa okumanya buli kimu. Bw'oba nga ddala oyagala kumanya Mukama Katonda, ajja kukutuusa ku abo abajja okukusomesa buli kimu. Mwoyo Mutukuvu naye kennyini ajja kukubuulira buli kimu, buli kimu, buli kimu. Gwe funa kuyaayaana. Mukama ye ajja kuyita mu musumba wo addemu ekibuuzo kyo, ajja kuyita mu bantu b'osisinkana eyo addemu ebibuuzo byo byonna, ajja kuyita mu ggwe ng'osoma Bible obikkula watuufu, kugamba akuddemu ebibuuzo byo byonna, kuba yagaba buli anoonya ajja muzuula. Gwe abadde ali eyo nga ddala oyagala kumanya Katonda wo eyakutonda, erinnya lye ye Yesu Kristo, erinnya lye ye Jesus, y'oyo eyakutonda ye Jesus Christ. Nga Jesus y'oyo eyali kuno ku nsi eyatambula. Kristo gwe mwoyo, ye mwoyo. Abantu kuno ku nsi baalabanga Jesus omubiri. Kati Kristo gwe y'omuntu ow'omunda ow'omwoyo gwe bataalabanga. Kati Oyo omuntu ow'omunda Jesus gwe bataalabanga eyakolanga ebyamagero y'ali munda mu ggwe. Y'ensonga lwaki batuyita Abakristaayo, tubeere ne kubanga tulinamu omwoyo gwa Kristo. Ogwo omwoyo naawe gukulimu. Kati w'otambulira mu butuukirivu, ogwo omwoyo guba gugenda kweyoleka mu bujjuvu. Ebirabo bya Mwoyo Mutukuvu we biba bigenda okweyolekera mu ekyo, kuba naawe kennyini oli Kristo munda mu ggwe, omwoyo gwe ogulina. Romans chapter 8 verse 9, ogwo omwoyo gwa Kristo ogulina, era ke kabonero ng'obukakafu nti oli wuwe, oli omu ku babe, ng'era tolina kweraliikirira. Tuleme kunoonya byamagero na maanyi kyokka, kubanga onoonya amaanyi n'ebyamagero, omulabe ataddewo obutego bungi nnyo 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 eri abo abanoonya ebyamagero, abanoonya amaanyi. Yesu Kristo ayagala kununula mwoyo gwo. Omulabe Sitaani ayagala mwoyo gutwala mu ggeyeena, ayagala myoyo, ayagala myoyo. 2 Corinthians chapter 5 verse 7 batugamba tuleme kutambula lw'ekyo kye tulaba, wabula lwa kukkiriza. Ffe tutambula lwa kukkiriza mu Yesu Kristo. Okukkiriza, awali okukkiriza buli kimu kisoboka. Okukkiriza kwe kutusobozesa okufuna ebyo bye tutannaba kulabako. Okukkiriza. Kati bw'obanga onoonya amaanyi na byamagero, nga kye banaakulaga w'oti n'olaba n'ogamba, E, wamma ekitegeeza Katonda ali wano, omulabe agenda kukulimbalimba. Yesu Kristo ayagala okweyoleka gy'oli iggwe, nga tayise mu musumba wo, nga tayise mu nze akubuulira, ali wamu naawe. Kye njogerako nkimanyi, muganda wange ali awuliriza, ali wamu naawe. Buli w'oba otudde n'oba weebase, ali awatula okumpi naawe, ayagala omumanye, naye ali mu mwoyo. Ayagala obeere omuntu ow'omwoyo, ate nga kisoboka, kyangu nnyo, kye yakutondera. Era ng'ayagala abe n'enkolagana naawe ggwe nga kinnoomu. Alina ebintu bingi nnyo by'ayagala okukubuulira, by'ayagala okukulaga, ebintu bingi nnyo. Ayagala okukulaga n'ensonga lwaki yakutonda. Olina by'oyinza okukola nga yakutonda nga kwegamba nga yakutonda nga ggwe wekka ggwe alina obbikola, oba ggwe alina obbigamba abalala, alina bbiyisamu ggwe. Naye olina okusooka obeere omuntu ow'omwoyo, kuba ye mwoyo. Bw'obeera omuntu ow'omwoyo, omulabe Sitaani tasobola kukukwatako. Omulabe Sitaani obusobozi abulina eri omubiri, abulina eri omu, naye mu nsi ey'omwoyo, bw'obeera ow'omwoyo ng'oli mu Kristo, omulabe Sitaani talina ky'ayinza kukukola, kubanga oli kitangaala, ye kizikiza. Ebyo bibiri tebisisinkana, ekitangaala n'ekizikiza. Ekitangaala we kijja, ekizikiza nga kigenda. Ekitangaala we kiva, ekizikiza kye kibeerawo. Mukama bakuume, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Ekintu ekisinga obukulu, tuleme kukweka kibi kyonna mu mitima gyaffe, kubanga Mukama atunuulidde emitima gyaffe. Mukama atunuulidde emitima gyaffe, oba waliwo ekibi kyonna kye tumukwese. Buli mulyango gwonna gw'omanyi nti omulabe gw'ayisaamu ekibi okujja mu bulamu bwo, guggale, guggale, obe n'enkolagana ne Yesu Kristo. Alina ebintu bingi by'ayagala okukulaga. Enkolagana etandikira wano ku nsi ng'egenda kubeerawo emirembe n'emirembe. Olwo ekyo kye tusaba nga tugamba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeere naffe, n'okubeerawo kwa Mwoyo Mutukuvu, n'okwagala kwa Mukama Katonda. Ebyo bijja kubeerawo ng'oli mu mwoyo. Bw'oba toli mu mwoyo, tuba tujja byogera kamwa buli lunaku, tusabe tutuukirize ekyokusaba buli lunaku, naye nga tetubirabyeko, nga bwe biri mu bigambo, naye nga mu buliwo tebiriiwo, naye nga kubyogera tulaga nti weebiri. Naye w'obeera omuntu ow'omwoyo, byonna ojja birabako mu bulamu bwo. Mukama bakuume.